Sise kubigere byo ayi mukama Zikiriza chikubwange siza Oluvanyuma lw'okufa Chiringa majizima mumaza manji Ndiwo kuva lero Bicho era na kugamba panirira obonyo swala obulebe nga kutobujeka manira buruno lugendo rendi molucha obulamu bwange bubo n'omutima gwange twala ngekuwadde nga soddako lw'ebibi byange kubanga leero ndeku Nga ntele muka Ewe vye mifugo mulamu bwange Musabe tatu sile Mulamu bwange bubo Na omutima bwange twala Yeku watenga sada kore bibi byange Kumanga lero neku matema mucha encha Nga ntele muka Ewe mifugo mulamu bwange Musabe tatu sile Kubela butamanya jindo chikulu Okusiza wali na mazima chachuka Bibadde bitangira byonna binene okuba n'essuubi bijjawo bikukwasa Nina mutima omunafu amalala namuga mpakanya empako mululu omukyayi ettima wamu n'okulimba kikusiza mu bino leeto obulokozi Mutima kwange twala Yekuwadde nga soddako lw'ebibi byange Kubanga leero ndeku matema bucya enkya Nga ntelemuka Ewe vye mifugo mulamu bwange Musabe tatu sile Mulamu bwange bubo N'omutima gwange twala Yekuwadde nga soddako Kufuga kuku nyumia nembili mujeja mageo Marave bango wako nembalokoka Nala chitufo njakala semulugunya meta Omufumo we chitalo sija kubula Chitufo njagala semulugunya neta Mungu fumowe chitalo sija kubula woli Ulamu wange bubo na omutima wange twala Yeku watenga sadako lw'ebibi byange Kubanga leero ndeku matema bucya encha nga ntelemuka Baramusiza ko banaffe mwenna abatuuliriza twebaze Mukama kubanga asobodde okututuusa ku lunaku olwaleero ate okusobola okufuna obubaka obupya Mukama mulungi era obulungi bwe tebutendeka tuyise mu by'okuyiga bibiri kino ky'ekyokuyiga kyaffe ekyokusatu ekyokuyiga kyaffe ekyokusatu kigamba nti weyambule
oyambale wemanyule ebiwatiyo ebikadde ngale tufuna bakutuuka eyo twagala tusuweyo okusaba. Nze Paul Mukasa okuva Bugema University, omuweereza wa Mukama, era abatuusaako obubaka buno mu COVID lockdown. Tusabe Mukama Katonda Kitaffe Ayinza Byonna omugulu, tukwebaza kubanga otulabiridde, otunyweseza, otuwadde obubaka ate ne kaakati otuteekeddewo obuddukiro tusobole mu camp meeting eno okubeera baddubo, okusobola okuwulira ebifa gy'oli n'okusobola okutambulira mu ggwe. N'olwekyo tukusaba atuweze Omwami Mutukuvu atulungamye, atulungamye bino byonna bye tugenda okwogera, ate n'abo bawuliriza obeere wanu nabo basobole okubitegeera, basobole okudda mu kkubo n'okutambulira mu kkubo lyo. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe, amiina era amiina. Ekyokuyiga kya leero mmaze okukyanjula nti kiriko omutwe ogugamba nti weeyambule oyambale, weemanyuuleko ebiwaawaatiro ebikadde, weemanyuuleko ebiwaawaatiro ebikadde. Lwaki akozesa empungu? Kuba olunyi lwaffe olukulu luli mu Isaaya esula 40 olunyi lwasatu mu olumu. Ndi naye abo abalindirira Mukama baliddamu obuggya amaanyi gaabwe, balitumbiira n'ebiwaawaatiro nga empungu, balidduka mbiro ne batakoowa, balitambula ne batazirika. Kikyategeeza kaakati njagala okusessira ku kigambo ekiyitibwa ebiwaawaatiro, kuba ekyo kye kitumbiza empungu. Ebiwaawaatiro kye kitumbiza empungu. Lwaki akozesa empungu? Mukama akozesa empungu ng'ayagala tufune ekyokuyiga okuva ku kino ekitonde, kuba ye yakitonda era amaanyi gaakyo agamanyi. Empungu engeri, erina engeri zaayo ze twetaaga okumanya. Empungu emanyi okwezza obuggya, empungu emanyi okwezza obuggya. Kitegeeza nti empungu yesinga okutumbiira mu bwengula okusinga ebinyinyi byonna bye tulina ku nsi, ate yebisinga n'emisinde. Empungu edduka emisinde. Abamerika kye bava bagironda ng'ekinyonyi kyabwe. So it exceeds in flight and it exceeds in speed. Kitegeeza nti eriyo ebiwaawaatiro, eriyo ebiwaawaatiro bya mirundi ena. Kitegeezebwa nti ebiwaawaatiro ebyo bye bikozesebwa mu binyonyi byonna. Waliwo ebiwaawaatiro bye tuyita, nja kubyogera mu Luzungu, biyita elliptical wings. Elliptical wings. Sijja kutwala budde kunnyonnyola buli kiwaawaatiro kubanga ebiseera tetubirina. Ekiwaawaatiro ekyokubiri kiyitibwa high speed wings. High speed wings ebyo ebiwaawaatiro ebitumbuka emisinde. Ekyokusatu ye high aspect ratio wings, n'ekyokuna ye soaring wings with deep slots. Mukama yawa empungu ebiwaawaatiro bino nga byonna ebiwaawaatiro ebyo biyamba ebinyonyi mu kudduka. Ebiwaawaatiro by'empungu bye tuyise soaring wings with deep slots, bino bye biyamba empungu okutumbiira mu bbanga mu bwengula, n'egenda n'egenda n'olaba nga akanyonyi kali eri waggulu naye ate nga ddala kalina emisinde. Empungu zirimu ebikamu nkaaga 60 zimanyiddwa nga kabaka w'ebinyonyi, nga empologoma bwemanyiddwa nga kabaka w'ebisolo. Empungu bwekula ebiwaawaatiro bikaddiwa, kigambibwa nti ebiwaawaatiro ebikadde bifuuka binafu era tebisobola kuwa kinyonyi kino misinde nga bwe kyetaagisa. Kati ebiwaawaatiro bikaddiwa, empungu bwedduka nabyo eyinza okufa. Empungu eyinza okufa. Jukira nti empungu edduka kilomitazi 300 mu 200, kilomitazi ezo zisinga n'ezemmotoka zedduka ze miles 200 per hour. Bwebanga etaddeko emisinde gyanna maddala. It is the bird with the greatest airspeed velocity. Ekunukiza emisinde gya bullet train, the fastest train in the world today. The Shanghai Maglev egenda 267 miles per hour. Bullet train ejisingako kilometers 7 zokka. Ekitegeeza nti
empungu esinda na ne bullet train. Now, kanjogere ku kigambo ekyokwezi obujja. Ebiwatiro bw'ebyempungu bikadiwa etandika okunafuwa neba nga tekola kyeyandyagadde. Ebyeriwatiro ebyenjawulo birabika nti bwe binafuwa biba nga tebikyabuuka nga bwe yeetaaga. Egenda mu nsozi mu kifo ekikukutivu ekyekwese awatali mulabe yenna. Ekolayo ki? Eyo gyegenze mu nsiko mu ddungu. Empungu eno etandika okwesojjolamu ebyowatiro, etandika okwejjako ebyowatiro ebyo ebikadde n'ebisuula eri ebyowatiro ebyo kubanga tebikyagiyamba. Ate tejjako biwatiro byokka, naye yejjako n'emimwa. Empungu ewagala emimwa kuki? Ku seminti. Ebimu egyo gyonna ne gikutukirako ddala, n'enjala nazo ne ziwagala ku semiti, n'efuuka ekitonde ekyenjawulo. Tekirina mimwa, tekirina ki, tekirina biwatiro, tekirina njala. Sikyamagero, eyo process eri very painful, naye empungu ekikola olw'okusobola okubeerawo. Esalako emimwa, esalako ebigere, esigala bwereere. Mu bulumi obungi empungu egumiikiriza. Empungu egumiikiriza, ebiwatiro ne bikula, ebimwa ne gikula, n'enjala ne zikula, n'eryoka eddayo mu bwengula n'emisinde egisinga gye yali ebuuseeko. It soars highest farther than the first speed it ever had. Eba n'amaanyi, amaanyi mangi, amaanyi agasinga emisinde ate ago ge yali ebuuseeko. Ekitegeeza nti empungu edda bujja, empungu edda bujja. Mukama kyava agamba nti naye abo abalindirira Mukama baliddamu, baliddamu bujja amaanyi gaabwe, balitumbiira n'ebiwawaatiro nga empungu, balitumbiira n'ebiwawaatiro, balidduka mbiro ne batakoowa, ate balitambula ne batazirika. Ekyo Mukama kyategeeza. Mukama kyava agamba nti weemanyuuleko ebiwawaatiro ebikadde, wejjeeko ebiwawaatiro ebikadde. You cannot soar like the eagle if you do not take the characteristics of the eagle. Weetaaga oyigire ku ki? Ku mpungu. Ojjeko ebiwawaatiro ebikadde bye birwa, tujja biraba. Yesu atuyita olwaleero okudda obujja, tufaanane ng'empungu, tutwale empisa z'empungu. Mu Bakolinso ekyokubiri essuula 5:17 agamba nti omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekiggya, ebyedda nga biweddewo, laba nga bifuuse bijja. Ensonga lwaki obuziina bwaffe obukadde bulabika mu ffe, tubulamu akanikodemas, tubulamu akempungu. Yesu yagamba Nikodemu mu Yokaane sura 3:3-6 nti omuntu bw'atazaalibwa mulundi gwa kubiri tayinza kulaba bwa kabaka bwa Katonda. Ekizaalibwa omubiri kiba mubiri, n'ekizaalibwa omwoyo kiba mwoyo. Omuntu bw'atazaalibwa mazzi na mwoyo tayinza kuyingira mu bwa kabaka bwa Katonda. Yesu yali ategeeza Nikodemas engeri gy'ayinza okufuuka ekitonde ekiggya. Nawe nange tusobola okuzaalibwa omulundi ogwokubiri ne tufuuka ekitonde ekiggya, nga tuzaalibwa omwoyo, nga tuzaalibwa amazzi. Okuzaalibwa amazzi n'omwoyo kintu kya njawulo. Mu Zabuli essuula 5:5-10, omuddu wa Mukama yagamba nti laba nze natondebwa mu bubi, ne mu kwonoona mange mweyanzaalira. Ontukuze ne zaabu, ontukuze ne zobu, nange naaba mulungi. Olunyiro 10, ontondemu omutima omulongoofu, olaba asaba, onzizeemu omwoyo omulungi munda yange. Olunyiro 17, saddaaka yaza Katonda yemmeeme emenyese, omutima ogumenyese era oguboneredde, ayi Katonda togugayenga. Kikyategeeza nti Mukama yekka yayinza okuzza obujja omuntu. Mukama yayinza okutondamu omutima omuggya, okuggyako nga tukkiriza Yesu okututondamu omutima omuggya
tetuiza kufuka chitonde chijja kyabagamba nti tondamu omutima omujja ayogera kubulamu obw'omwoyo obujja. Paulo kyayogera ku mbaluumi musula y'omukaaga oluyolo okutaano okutuuka lukumi n'omu lw'olubu agamba nti obanga twagattibwa wamu naye mu kifaananyi ky'okufa kwe era tuligattibwa wamu n'ekifaananyi ky'okuzaalibwa kwe, bwe tumanye kino nga omuntu waffe ow'edda yakomererwa wamu naye omubiri gw'ekibi gulyoke guggibwewo tuleme okubeeranga nate abaddu b'ekibi. Kikyategeeza nti ebyo ebyoyo ebikadde tuteekwa okubikomerera ku musaalaba, tuteekwa okubiggyako ng'empungu bweweggyako ebyoya n'etambula nga mpya. Tuli baddu ba kibi okutuusa ng'omuntu ow'edda akomereddwa wamu ne Yesu. This is a daily exercise. Once saved, not always saved. Kubanga okufa kwe yafa, yafa ku kibi omulundi gumu, olunyole kumi. Naye obulamu ali nabwo eri Katonda. Bwe mutyo nammwe mwerowoozenga okuba abaafa ku kibi, naye abalamu eri Katonda mu Kristo Yesu. Kale ekibi kiremenga okufuga mu mubiri gwammwe okuwuliranga okwegomba kwagwo. Kikyagamba nti tobeera muddu wa kibi, kuba omuddu tabeera muddu mu nnyumba emirembe gyonna. Omuddu abeera omuddu naye abeerayo kaseera katono n'avaayo. Naawe toteekwa kubeera muddu wa kibi emirembe gyonna. Yesu kyekyamuleeta ku musaalaba. So temuwangayo bitundu byammwe eby'ekibi okubanga ebyokukozesa obutali butuukivu, naye mwewengayo eri Katonda nga abalamu abava mu bafu. Empungu bw'ebanga ekutuddeko ebiwaatiro, empungu neyeggyako enjala, empungu neyeggyako omumwa, empungu esigala ng'eri naked, ebanga empungu efudde, naye oluvannyuma empungu bino ebimera efuuka ekitonde ekijja n'eryoka etambula. Naye nono bw'agamba ti naye mwewengayo mwewengayo eri Katonda ng'abalamu abava mu bafu n'ebitundu byammwe okubanga ebyokukozesa obutuukirivu eri Katonda. Kubanga ekibi tekiibenga, ekibi tekiibenga mukama wammwe, kubanga amateeka si ge gafuga wabula ekisa. Kiki Paulo kyagamba? Va mu ddungu, va mu ddungu, lekayo ebyo ebikadde, ye muntu ow'edda awo osobole okutumbira nga empungu. Kino tekisoboka singa omuntu ow'edda akyafugira mu bulamu bwo. Mu bulamu buno tuteekwa okweggyako ebyo ebikadde. Tosobola kubuka kubanga ojja kufa bw'onaakozesa ebyoya ebikadde. Ekyokusatu, yambala ebyoya ebijja. Yambala ebyoya ebijja. Put on. Bakolosayi sura 3 olunyiriro 8. Mweyambule. Put off. Mweyambulenga obusungu, ekiruyi, ettima, okuvuma, okunyumya eby'ensonyi. Temulimbagananga mwekka na mwekka. Weyambudde ki? Weyambule obusungu eri abalina obusungu obuyinza n'okutta omuntu. Weyambule ekiruyi, olina akuuma ekiruyi ekyo naga nti yankola ekintu gundi nekibeera mu mutima gwe nga tekimuvaamu. Ettima, omuntu nga tayagaliza ebyo agambye nti byeyambuleko. Okuvuma, okunyumya eby'ensonyi, byonna agambye nti byeyambuleko. Temulimbagana nga mwekka na mwekka, twambale amazima. Kubanga mweyambulako omuntu ow'edda wamu n'ebikolwa bye. Omuntu ow'edda twamweyambulako n'ebikolwa bwe. Tetuddamu kumwambala, tuteekwa okubeera ng'empungu. Mbuuza, gwe bino bikyakufuga? Bino byensomye bikyakufuga? Ettima, obusungu, ebyensoka okwerowoozaako, ekiruyi, okuvuma, bikyafuga obulamu bwo? N'osanga omuntu nga ayireeta ekigambo ekitayitana mu kamwa, bikyakufuga? Wabyambula? Wayambala Kristo obulamu obujja? Kyambalo kijja, wakyambala. Olunyolo 12 tutera mu Baruumi: mwambalenga ng'abalonde ba Katonda, obutukuvu,
omwoyo gw'ekisa obulungi okwewombeeka obuteefu okugumiikiriza oyambadde ekyambalo kino oyambadde obutukuvu obutukuvu bwa Kristo oyambadde omwoyo gw'ekisa oyambadde obulungi bwa Katonda oyambadde obuwombeefu bwa Katonda bw'ogenda mu Bafilipi esula 2 olunyolo 5 agamba nti mubeerenga mu mwoyo guli ogwali mu Kristo Yesu kubanga yaleka obwa Katonda najja wano n'afuuka ng'omuntu oyambadde obuwombeefu oyambadde obuteefu n'okugumiikiriza olunyolo 13 nga muzibiikirizagananga era nga musonyiwagananga mwekka na mwekka omuntu yenna mwabe omuntu yenna agamba nti omuntu yenna mwabeeranga n'ensonga bwabeeranga n'ensonga ku munne era nga mukama nganga mukama waffe bwe yasonyiwa era nammwe bwe mutyo musonyiwaganenga kyava agamba nti sonyiwa sonyiwa waliwo oluyimba olugamba nti sonyiwa kubanga ne Yesu yakusonyiwa naawe oteekwa okusonyiwa omuntu atasonyiwa y'oyo atakkiriza omuntu oyo atakkiriza nti ye yasonyiibwa omuntu atamanyi nti yasonyiibwa tasobola kusonyiwa omuntu atakkiriza nti yasonyiibwa kizibu okusonyiwa omulala twasonyiibwa naye tetwasonyiwa oteekwa okusonyiwa kubanga naawe wasonyiibwa you don't exaggerate somebody's sin don't exaggerate it kubanga naawe oli mwonoonyi n'olwekyo sonyiwa kubanga ne Yesu yakusonyiwa kw'ebyo byonna mwambalenga okwagalana ky'ekintu ekinyweza okutuukirira lwaki asembezaayo ekigambo eky'okwagalana nti kw'ebyo byonna mwambalenga okwagalana ky'ekintu ekinyweza okutuukirira agambye nti ekyo ekinyweza okutuukirira awali okwagala buli kintu kiweerawo njagala nkutwaleko mu Bakkolinso Bakkolinso ekisooka essuula ey'13 eyo yeri ekigambo eky'okwagalana era ng'akyogera bulungi nnyo Bakkolinso ekisooka essuula ya 13 aga nti bwe njogera n'ennimi z'abantu n'ez'abamalayika naye ne siba nakwagala nga nfuuse ekikomo ekivuga kanzike wansi ku lunyiro lw'okuna okwagala kugumiikiriza kulina ekisa okwagala tekuba na bujja okwagala tekwekulumbaza okwagala tekwegulumiza tekukola bintu bisasaana tekunoonya byako tekunyiiga tekusiba bubi ku mwoyo tekusanyukira bitali bya butuukirivu naye kusanyukira wamu n'amazima kugumiikiriza byonna kukiriza byonna kusuubira byonna kuzibiikiriza byonna okwagala tekuggwaawo emirembe n'emirembe kyava agamba nti kw'ebyo byonna mwambalenga okwagalana bwe mwambala okwagalana ekitegeeza nti muba mwambadde ebiwaatiro ebikadde byonna mubiggyeeko naye mutaddeko ebiwaatiro ebipya oyambadde otya oyambadde otya ow'oluganda oyambadde otya gwe ssebo oba gwe nnyabo oyambadde ki ekyambalo kyo kikuyisaawo oyambadde ettima oyambadde busungu okwerowoozaako okunyumya ebyensonyi obutasonyiwa weekebere weekebere wekka olabe engeri gy'oyambadde buli muntu akebere omutima gwe oluyimba bwe lugamba ebyo ebiri mu mutima gwo bye bifuga obulamu bwo genda mu ddungu nga empungu genda mu ddungu weemanyuleko yambula manyula oveeyo nga oli mujja pointi eyokuna gye twagala okussaako essira genda mu ddungu eddungu kye ki Pawulo bwe yakyuka ng'ava ku lusozi ng'ava ku luguudo Damasiko bwe yakyuka yagenda mu ddungu Pawulo yagenda n'afumitiriza obulamu bwe n'alowooza ebikadde n'ateekamu ebipya ebikadde n'abijjamu Yesu yagenda mu ddungu atya yagenda namala ennaku 40 nga yeteekerateekera omulimu gwe yali ateeka okukola omwoyo n'ajja n'amumaamira n'amuwa amagezi n'amuwa amaanyi Yokaana yabeeranga mu ddungu ng'anywa omubisi gwa njuki yakolanga byonna ng'ava mu ddungu
mudungu eriye chama abana ba Israeli baita mudungu okusoba okutuka munsi empya Kenani. Yakobo yaita mudungu namegana ne malaika Yesu ya Yesu yajajali namegana na ye Yesu namu omukisa genda mudungu omegane omegane mukusaba genda mudungu wejeka biwatiro ibipia chechecho ekifo woyinza kusinkana ne Yesu nomutegeze byuyona nomusaba okusonyibwa nomusaba omukisa namanyi okuwangula omulabe buli omu aline dungu lye edungu eriyo sirye dungu lyange awatali ekyo oyinza okufiira mu bwengula obwengula bujja obwengula webwo bujjudde storms obujjudde kibuyaga akunta kibuyaga w'ebikemo kibuyaga okubonabona kibuyaga w'ekibi kibuyaga oyo ayinza okusuula bw'obanga togenze mu ddungu newe mwanyulako ebyo ebikadde mu Matayo sura 4 olunyo olusooka okutuuza ku 11 bw'obanga osomyeyo osanga Yesu engeri gye yakwatamu ebikeme byamujjira Yesu n'atwalibwa omwoyo mu ddungu bwe yamala okusiiba ennaku 40 emisana n'ekiro enjala n'eryokka emuluma omukemi n'ajja Yesu yawangula kuba yayita mu ddungu Yesu yawangula kuba yayita mu ddungu yakozesa ekigambo kye tuyita kyawandiikibwa kuba mu ddungu omwo yabeeranga asoma ebyandiikibwa n'abeera n'enkolagana ne kitaawe Ellen G. White bw'ati bw'agamba mu kitabo kye tuyita My Life Today The man who waits upon the Lord, njia kuchisoma muluzungu nchichuse. The Lord is strong in his strength, strong enough to hold him firm under great pressure. Agamba atia, nti omuntu oyo alinda Kristo, abera mugumu, mugumu ekimara okusobola okuwangula buli pressure yonna ebemujjidde. To the soul that is submissive to God, yeah? God is ready to do the will of God. Ndio moyo ogogowa demukama guberanga bwetegefu okwewayo nokukola Katonda byagala. He diligently and humbly seeks to know that will. Ntianonya okusobola okumanya chi Katonda kyayagala. He accepts discipline. Ntiera agondera okubonerezebwa and is afraid to walk according to his own judgment. Tatambula nga yibwalooza. He communes with God and his conversation is in heaven. Ntia atambula ne Katonda, anyumya ne Katonda. Era ebyo byayogera bibe ebyo ebisaanidde eggulu. Are you that man? Nti gwe oli musajja oyo. Oli musajja n'omukazi oyo abeera ne Katonda. Mukama asitula omusajja oyo n'amuwa amaanyi. Are you that man? Genda mudungu. We manyuleke byowatiro. Yingira. Yigira kumpungu. Yigira kumpungu. Omuntu omulindirizi wa Katonda. Yesiga mukama. Abana amaanyi agamala. Agasobola kumuyisa mu muyaga. Mwangu wa kubulirira. Omuntu oyo. Omutima gwe. Yaguwa Katonda. Era. Asobola okola Katonda byayagala. Gwe. Wera botia. Ofwana n'omusajja oyo. Ofana n'omuntu oyo olina amaanyi agasobola okuyisaawo mu muyaga ogukunta omuyaga ogwo gw'ebibi mu muyaga ogwo gw'ebikemo owetegekedde ebyo bigenda okubeerako oli mwangu akubuulirira oba omutima gwo mukakanyavu nga ejjinja ky'osazeewo ky'ekituufu era ky'okola tobuulirirwa olina ntagambwako genda mu ddungu okirize okubulirirwa n'okukangavulwa kwa mukama oba ebyo ebikwongerako bikwongerayo mu bukakanyavu genda mu ddungu osobole okufuna omutima omuggya otambule okusinzira ku ndowooza ya Katonda so si ku ndabayo oba nga bw'olowooza lindirira mukama mu ddungu anakuwa amaanyi mubufunze enkolagana yo ne Yesu eri etya ereseewo enjawulo mu bulamu bwo kitugwanira okwettanira eddungu okuddako
okudda ko katono mudungu nga Yesu kitusaanira tusobole okufaanana nga Katonda kyayagala tubeere. Ensonga lwaki okyalina ebyoya bibikadde tonnagenda mu ddungu? Abayigirizwa eddungu lyabwe lyali upper room. Yesu ng'amaze okugenda mu ggulu baagenda mu kaluumu akakatono ne babeerayo okumala ebbanga nga basaba ne bafuna Pentecost, Mukama n'abawa okudda obujja. Mu kitabo kye bayita Heavenly Places agamba nti twetaaga okusaba ennyo okusobola okuwangula. Okusaba kusobola okuwangula kingdoms, kusobola okuwangula obwakabaka. It routes righteousness, kutuwa obutuukirivu, kusobola okututuusa ku butuukirivu. Obtained promises, kusobola okutuwa ebyasuubizibwa. Stopped the mouth of the lions, nti kwaziba n'emimwa gy'empologoma. Quenched the violence of fire, nti kwasobola n'okugaana omuliro okwokya abo baagusuulibwamu. Genda osome Ebbulaniya esula 11 olunyiriri lwa 3 okutuusa ku lwa 3:4. Prayer is the breath of the soul, nti buli lwosa oteeka okuba ng'osaba. It is the secret of spiritual power, nti kyamaanyi ag'omwoyo. No other means of grace can be substituted and the health of the soul preserved. Prayer brings the heart into immediate contact with God. Osaba. Osobola okugenda mu ddungu n'osaba ne weewaayo. Obulamu bwo buli butya. Twetaaga okusaba ennyo okusobola okuwangula. Okusaba kuwangula bakabaka. Kwatuusa Gideon, Samuel, Samson, Daniel n'abalala ku buwanguzi. Gwe otaddeyo ki? Yesu obulamu bwe yabumala mu kusaba ne Katonda. Naffe tetuyinza kuwangula awatali kuddako mu ddungu ne tuwaayo obulamu bwaffe ne twemanyulako ebibikadde kututuusa mu ggulu eri Katonda ne twogera ne Katonda. Kino Isaaya kyayita okulindirira Mukama. Okusaba kwe kuyimirizaawo obulamu obw'omwoyo owa ssekinnoomu. Naye oba abo abalindirira Mukama agamba nti baliddamu obujja amaanyi, kubanga Mukama abawa amaanyi amapya. Mukama abawa amaanyi amapya. Tebabeera ng'abo abakadde. Ebyoyo ebikadde byonna biba bibaweddeko. Bw'ofaanana otya? Njagala oddeyo olowooze. Ofaanana otya? Obulamu bwo butambula butya? Olinga omusajja oyo eyagenda mu ddungu. Yesu yakozesa ebyawandiikibwa. Buli kintu ekyamutuukako yagamba nti kyawandiikibwa. Kubanga bwe yagenda mu ddungu yalina enkolagana ne Katonda. Obulamu bwe n'abuteeka mu Yesu, mu Kristo. Obulamu bwe n'abuteeka mu Mukama. Mukama analyoka amuwa amaanyi. Naawe nange tuteekwa okubeera nga tugenda mu ddungu ne tuwa obulamu bwaffe Yesu n'asobola okutuyamba okudda obujja. Kampite mu bye tubaddeko. Tulabe ebintu bitaano bye tubaddeko. Agamba nti beera nga empungu. Empisa y'empungu egenda mu ddungu n'emanyulako ebiwaatiro, n'emanyulako enjala, n'emanyulako omumwa, n'eryoka efuuka empya. Ebyo byonna byeyitamu obulumi bwonna ebugumira, naye ng'efuuse ekitonde ekibi ekijja. Erindirira akabanga akawera esobole okufuna amaanyi amapya. N'ebyoya ne bikula, enjala ne zikula, emimwa ne gikula, n'eryoka etandika okulya. Gwe nange tuteekwa okukoppa empungu. Weeyambule, ekyokubiri, weeyambule ebyoya ebikadde. Weeyambule ebyoya ebikadde. Ate tosobola kuyeeyambula mu lujjudde. Olujjudde terusobola kuyamba. Oteekwa okugenda mu kafo akeekusifu ne weeyambulako ebyo ebikadde. Tosobola kubiyambulako wekka. Oteekwa okwewaayo Yesu asobole okwambulako ebyo ebikadde, asobole okwambaza ebipya. Ekyokusatu, yambala ebintu ebijja. Biki ebipya? Yambala Kristo. Yambala Kristo. Mu Bafilipi, mu Bakolosaayi esura 3 olunyiriri olusooka agamba nti, kale obanga mwazuukira wamu ne Kristo, munoonyenga ebiri waggulu Kristo gy'ali ng'atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda.
n'agamba olunyo lw'omunaana nti nno naye kaakano era nammwe mujjeewo byonna obusungu ekiruyi ettima okuvuma okunyumya ebyensonyi n'ebigenderako n'olunyero kkumi naye mwambale omuntu omujja afuulibwa omujja olw'okutegeera mu kifaananyi ky'oyo eyamutonda agamba atya nti yambala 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 ebipya yambala ebijja yambala Kristo mu ekyokuna kye tubaddeko agambye nti genda mu ddungu labira ku Yesu labira ku Yesu yagenda mu ddungu n'amalayo akabanga n'avaayo ng'alina amaanyi ekyokutaano beera n'akaseera ne Yesu obutayosa beera n'akaseera ne Yesu obutayosa tewali kintu kiyinza kufuula mupya nga tuli na Yesu okujjako okubeera ne Yesu n'ekiseera kyonna tewali mbeera yonna eyinza okuwangula bw'obanga oli ne Yesu njagala tumalirize nga tulaba ku ebyo Mukama byatugambye ebyowaatiro ebikadde tebisobola kutuyisa mu muyaga twetaaga okufaananako nga empungu tweyambule ebyowaatiro ebikadde twambale Kristo nga bwe twaziikibwa naye tuteekwa okuzuukira naye tuteekwa kufugibwa omuntu owedda ekisa bwe kibanga kye kitufuga omuntu owedda afa kuba ekisa ekyo kimugoba mu mitima gyaffe tuba bangu tuba bantu bapya tuteekwa okulagawo enjawulo kubanga tuli bantu bafya funa eddungu lyo weyambule kaakano ebiwaatiro ebikadde ezo zempisa enkadde empisa envundu n'ebikolwa ebitasaanidde mu Kristaayo njagala okusabira abo abeewaddeyo eri Yesu njagala okusabira abo abeewaddeyo eryani eri Yesu abasobola okudda obujja abaagala bagamba nti nze njagala okubeera omuntu omujja njagala tusabe ffenna nti tugenda mu ddungu tweweyo tufuuke abantu abapya njagala owanika omukono gwo ogambe nti nze njagala kufuuka muntu mupya Mukama Katonda Kitaffe owakwagala olaba omusajja oyo n'omukyala oyo omuwala oyo n'omulenzi oyo abagamba nti twagala okubeera abantu abapya kwata omukono gwabwe wafuule abantu abajja bewaddeyo okugenda mu ddungu n'okubeera naawe basobole okuvaayo basobole okutambula nga balaga ekigambo kyo okwolesa empisa zo Mukama kkiriza ekyo kye basazeewo basobole okubeera abantu abajja tukwatireko okuva mu camp meeting eno tubeere nga tuli bantu bapya abalowooza ebintu ebipya abaogera ebintu ebipya tusobole okutambula nga tulina amaanyi mapya kino tubisabye okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe amiina era amiina.